Zino nzija nkola video nzene netambula nengenda nembaga yugenda maso mu Uganda tumoja bitegera nabategeza anti akakodyo akali mu kuumuza abasirikali abali ku dala ya makuru na matono kakodyo kakutta abasirikali na muloza anti nsaka wetuogerira onakulwa jo ngalukese kire kikesezo lwalero omu kwabadde bakulira sako y'abasirikali mu bitundu ebyentebe omwami ono yattiddwa. Omwami ono yattiddwa mu nkola gye battamu omugenzi Kazini era nga yattiddwa muzimu guest house. Omwami ono ye Joseph mukuraine yattiddwa olw'ensonga nti abadde abuuza ebibuuzo bingi nnyo ku sako ku nsimbi ez'abajaasi naye ng'ate ssente zino tezirinaako we ziri. Kitegeeza omwami ono naye yattiddwa mu ngeri ey'ekyeyonoonero olw'ensonga nti omusajja ono atandise okujoba na Uganda Nakabala nga yeetegekera okuba nti abasirikale bonna abasinga obungi mugenda kuba temukyalina nsimbi. Yoyo Joseph Mukulaini eyattiddwa mu guest house ono nabadde ku ddala lya meja nga y'omu ku badde bakulira sako z'abasirikale ba UPDF naye nga badde ayuza ebibuuzo ku nsimbi za sako za UPDF ani azirya. Ono Joseph Mukulaini yattiddwa onaku lw'eggulo era bakyakola ebibuuzo ku social media ne mawuli bafumbafumba story naye ng'ekikulu baamusse ono Meja Mulamba. Kati we ngambidde aba UPDF abalooza ne mugenda funa akasiimo n'ensimbi ze musevinga zabajjako zonna famiry ya Museveni yezirya era n'ezeggwera bulungi nnyo nga nina bugisimufungize y'ensonga lwaki buli kimu temugenda kifunamu okujjako kusituka mulyoke mulwanire eggwanga lyammwe. Ono mujaasi munnammwe yattiddwa ali ku jjala lya Meja n'abala bangi bagenda kufa nga nina bugisimufungize. Mutegedde bulungi nnyo. So awonna wentegereza abajaasi ba UPDF mwenna buli omukyali kye kiseera mulime kufa nga biyenje musituke mulwanire eggwanga lya mumulizeewo kubanga mutalwanirira bantu bammwe kitegeeza mugenda kuba mufudde togenga temulwanyeeko wadde okufa. Era nsaasidde mwenna abagenzi okusayininga embuya kye tuyita retirement certificate oba okuva mu magye eyo mwasayinze death certificate nkiddamu. Buli munnamagye yenna yasayininze retirement certificate ng'ofudde mu magye. It wasn't a retirement certificate, it was a death certificate. Nkiddamu. It wasn't a retirement certificate, it is a death certificate. Okusinzira ku information gye nnina. To prove this, last week nabagamba, over two, 1 week and a half back nabagamba, nti waliwo olukwe olw'okuggyawo bannayuganda bannakabala abaddukanya bizinensi n'abanene mu gavumenti bwepo n'abanene mu magye ne muloza nti nsaaga. We twogerera essaawa zino ne bagamba nti bagenda waliwo ku dita egenda okuwapinika kubanga muhoozi constitution atena wayina kuyimirira kufuuka president wa Uganda. Ne babayisemu NRM it is impossible, nabayisemu parliament it is impossible, ne babagyewo Jessica Alubombo azinga vice president it is impossible. Kyonna kyalina okukola kiri kintu kiki ku dita. Mukino Yosef Kibahabura atabasira mutano wa karejensi atamizize nsanga bisibe we yasabira muganda we kale n'asabira muganda Kagame amwe backup ku magye in case ono mwana abasobodde okukola kudita amagye gano gabenga gamukuuma. Kino yakikola ng'akimanyi nti 95% amagye aga Uganda omuli aga SFC omuli aga UPDF ne military baakoowa dda Museveni ne famire ye n'omwana yennyini baamukoowa kuba tasobola bakulembera. Kino amagye gano nabagamba gagenda kujja agamu gaali gayingira dda era nga bangamba gaali ga stationing dua ku speak resort mu nyonyo eyo nga gyegeera ka ne final send off eyingidde olwaleero era droni zange gye zibadde zitambulira zisobodde okunsindikira footage okulaba ng'amagye gano gayingira dda babuzabuzisa agamu gajidde mu motoka za UN agamu gajidde mu ngoye za bulijjo agamu gajidde mu motoka ezirya nga zibuzaabuza neeze drone za zibali za confirmize ttakuba nabagambe ttakumacha nti amagye gano gatandise okuluma kanga yingira mu Uganda. Jukira nabagamba nti waliwo kye tuyita replacement replacing the indigenous Uganda with the foreign soldiers from Rwanda as a backup nabagenda okubanga bawa orders kino kituuse lwanti abasembyeyo okuyingira olwaleero officially bawayingiridde mu motoka kubanga jukira abasembyeyo bayingira kiro
kati bano bayingide misana nge nseraba era njala ba futa giye nyine mulebo lonje nyo mulioke motegere ntinze information yangi jemba wa ebera teri ko wadde omuntu asobola kubanga ajida utinga nyinda ba video zino muzele bulungi zonna kubanga sagala sate gide saulide ze zino video bulungi bulungi. Videos and those are the ones you know. Nnyo you come to get into and see where I got, see what room. Mujala jiba dilam burungi, mujire burungi nnyo. Tegedde bulungi omanyiza information ya njibawa nga kuliko n'obujulizi saagala gamba ate gundi yatuwadde information tekuli bujulizi aya bas kati mugenda kwetegereza bulungi nnyo tugende maaso. Ongeda sagara mugenu msaji atuwa de information teri kochi teri kobu juli zisime teri kochi aa zimbawa information ni ngeri kobu juli zibulichimuta zizo bako zisiza basi nyingi nyo omuli neza treaty neza la nyingi nyo zivunde uruwando kini gila jambi na Uganda nyozo mchiteke debulu nchi wanozi bade zichami bade bachami kako na kunywa kumazi bayingi bamazo kuingira gwanga Uganda nosa mutegedde bulungi.